musajja wuya aweddewo kati bajje bagiteme emmotoka basobole okumugjamu kubanga emmotoka yiye munyigidde munda. Akabenje kano kaguddewo ku ssaawa 5 ezenkyaliro omudugu ekika Toyota Corolla namba UAGM 1221 ero ebaddemu abantu b'ennyumba emu nga bava ekyabakuza okudde masika bwe tukulega yunifaso namba UAO 1777 ke badde efumuka obweyongedda ku lulemba lulukakana nga bantu mukaaga bafudde wakulisa badde awugula wa boda boda nasangayo ne wamugugu ne beetomera kyokka bannyumba emu. Abafudde mugaga kayenga abadde omugoba w'emmotoka wiire ssemugo kawesi girade sempija yubu bwe bali hamani ne ssenyondo pita nga bannabatuuze beekaabukulwa kimwanyi e Masaka. Kitegere kisendi wano wade bagenda mukote Masaka ku misango gitaka ngirijo wade batekise okuva olubekere gomba ado kuzikoluganda lwabwe eyafudde babadde bavuganga bagenda mukote kati ne bafunira wana akabenje kwe kugwira noza abo mukote bali abanyinyi musango be bamuloze ne bakubibwane motoka yewo bwere nanyinyi musango era kati yonera babadde bagenda mukote babadde bagenda Masaka mukote era kubona terino mwasi matusi bonna abantu batano bafudde nga bamunjwe omulundi gumu bonna ne bazikira. Abadde omusango n'okusalira ngo wakusa abadde agivuga endiima ate ng'ali ku ssimu tusaladde eveeno ngeddeeno bwede kati ate ng'edduka ate ng'oli ali piki kusimu ng'agenda kuyogera ku ssimu wakuso kati n'alemererwa ng'edduka ate ng'ali akaseereza enkuba ekola ki etweni okumusika n'emuleeta eno n'awaana atomere. Bano bannyonyidde nti emmotoka bemulemeredde n'agezaho okugiwugula n'emulemeya olw'okubanga olukuba lubadde tulunyiriranga n'olulusirira kwe kutomera emmotoka eyabuyonjo. What I see, the driver of the Fuso was the one who the way. Because he was driving from Kampala aiming to Mbarara. But then when he lost the control, he was going to knock two vehicles at once. And was on the phone. By the time when lose the control and him up this one facing face to face aba tuzibwanja gida bako isimo tukibinino okomya okuvugisa chimama nokubalirira ngo motoka obutono abantu balekere okuvuga speed ezikiridde nebana abemoloka ebinene bantu ababifuse ebirole bavuge empole emoloka zaabwe abantu bafira bwerere over speed bavuga speed empanvu nga ki tetuganya no ayiwe nayera kubako nemotoka entono abali mufuse nene mubasi nabo bamanye tinaba emotoka entono nabo bantu era balina obulamu era nabo bavuga emotoka ate omukisi wa polisi mukikali obegwanga Idi Ibn Ssenkubi yenyemi ndulawuga w'emmotoka abavuga endiima ndala mu kitundu kino ate nga n'obugulumu okugira okuvuga endiima butono ddala gezaako nnyo okudduka ennyo ng'ate ekkubo lirina amakona mangi bangi basangiddwa nga bavugisa ekimama bavuga batamidde abalala bavuga bali ku masimu ekintu ekireeta obubenje ku makubo gano. Abafudde batwaliddwa mu ggwanika e Masaka ng'enteekateeka z'okuziika bwe zikolebwa. Jacinta Bwanika ni muli wa John Bosco sa kide gule ino Rawke de TV.